Yes, alright. Kufifije kwali hatenga ngamba nchokola chama nyinyi dala okuwanga te hoje komideko gwe yakatoyinga ko ngatona bakusubscribinga ku channel FM kwano soko biringa te subscribinga muje baleko je mtusizako engalo holnaku olwalero amawuli engera kubanga atenga tandikira wano naingira still siga sanyo nakamuna katono dala ebiva ewo mukula manyidwa nga Mr Updates sibirungi wewa wongo lunaku lwalero asobedde okubanga ate ayogerako eri abantu be nayenga agaliwo gagamba nti ono agenda kubanga yetaga okukyusa ekibumba so no eyo embera eri awo naye kansoke mbere nga mukuwa omwewulireko nga ayogerako eri abantu be na abandaba soko kwebaza na Uganda bonna abambeereddewo ombeera eno nga ndi wano obwadde bumbala embirizi era gyendi musinungi abasawo bazze ne banga Ssegirinya ekibumba kyo kuliko ebiwundu ebyo tusobola okuwa eddagala nebiwona nekitwala ebbanga ddene oba nenkola kibayita liver transplant so ge mawulire ge bava okumpa kati era nga bangamba nti ekinviriddeko okubeera nga feesi yange yafuukuuka nze nafaanananga bwe mundaba kibumba kina problem n'amasira gano agava mu matu waggulu tegalekeraawo mu budde amasira gabeera gajja nemukuno okutu gabeera gajja so embeera eriwo so mwongere okunsabira naye embeera gyendimu sinungi mbeera mbi buli nagenda ewa cardiologist ne bankolako sikaani y'amatu ne baganuunamu amasira naye amasira bwe bagajja mu matu ne nfunamu embeera eyantuusa n'okuntwala mu ICU kubanga gaali mangi kati nenfuna kamunguluze w'amaanyi nemba nga simanyi nebifa ku nsi Katonda yansaasidde navuddeyo era mmanyi nja kutereera ongera okunsabira baganda bange naye embeera sinungi mbeera mbi kirabika eno nkyaliyo ebbanga ddene okusinziira ku bulwadde obunnuma naye nga siri ombeera nnungi naye munsabire anyi nti Katonda ajja kunsaasira nzisuuke mwebale nnyo mwebalire ddala wadde ng'embeera efaananako bw'etyo ku sayidi eyo tekirobedde mukulu amanyiddwa nga Katolu Bwama kuvaayo bw'atyo n'ategeeza omukulu amanyiddwa nga Mr Updates nti yeekoza ali mu katemba tayagala kubanga ate munange avaayo okulaga mpapula ze za buyigirize ejjukira nti omukulu amanyiddwa nga Kidandala bw'atyo yavaayo n'abeera nga ategeeza nti omukulu ono teyagenda mu maaso kubanga ate asoma weewaawo abakakiiko akakulira ebyokulonda bavaayo ne bategeeza nti omukulu Ssegirinya yagenda mu maaso n'asoma era nga agenda kubanga alayira nga MP awedde emirimu ekyo nno kyekitakuza omukulu amanyiddwa nga Katolu Bwama omutwe essaawa eno okutuuka okugamba nti omukulu ono yeekoza okudda ku sayidi y'omukulu amanyiddwa nga Lord Mayor olunaku olwaleero naye atonye mu ggwanga lya Uganda okuva wali ere mu ddwaliro erya Aga Khan mu Nairobi naye ng'ono agambye nti gavumenti ya Uganda yeebadde egenda omutta olw'ensonga nti amalwaliro ga Uganda tegaliimu bikozesebwa singa byalimu oba oliawo obulamu bwe bwandibadde butaasibwa mangu nga bukyali naye olw'okuba temuli byetaagisibwa tulina kubanga ate tugenda ku muliraano okubanga tufuna obujjanjabi obusingako awo ensonga eyo mukulu Elias Lukwago Lord Mayor gyayogerako gwe wenna yali akyalidde ku ddwaliro ya gavumenti osobola okubanga ate munange omujulirira ddala bulungi nnyo okubanga waliwo ne lwetwasembayoko wano okutambuza ku kifaananyi ekyali kiraga gas cylinder eya oxygen mu ddwaliro ery'emulago nga banange etisa n'okutisa so nno eggwanga lyaffe lyo likyetaagira ddala essaala ziri zennyini enkambwe okuddako ku mwami amanyiddwa nga Mpanga Charles gw'olengera ku pikipiki wali yes era ng'oyo ye mukulu owa Map Media kigambibwa nti ono ali bubi era nga ali wali eri mu Luzira Prison Hospital gyagenda mu maaso okubanga ate agezaako okufuna obujjanjabi naye ng'embeera ye si nnungi n'akamu n'akatono ddala tukimanyi bulungi nti omukulu oyo yagenda mu maaso okubanga ate akwatibwa n'aggalira olw'okuba nti yali awagira NUP ate ku sayidi ya mwana mulenzi amanyiddwa nga Tamale Emirundi Junior amawulire go malungi olw'ensonga nti ono yagenze mu maaso okubanga ate addamu okugaininga strength n'okwogera ayogerera nga wenjogera olunaku olwaleero ayisizaako ekigere emagere bw'atyo n'abeera nga akyalira ku mukulu amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu awo nno Mungu yetwongera okuba nga tumwebaza kubanga ajja kutuwanguza
wano wenjolekedde ngina kubanga ate nkutusaako ebimu ku ebyagenda maaso kubanga ate bituuka mu ggwanga lyattu Uganda ku baana baffe ab'obuwala era nga bikwasa ennyike bagenze mu maaso kubanga bafulumya alipoota gwe gyoyinza okuyita ripooti nga eraga nti abaana 1,434 abagenda mu maaso kubanga ate bafeesinga embeera ya rape oba defilement ezo ze zimu ku cases police zeyagenda mu maaso kubanga ate ereceiving mwaka gwa 2020 wabula ku baana abo benkusomedde omuwendo ogwo abaana 301 barepingibwa abantu abalina akawuka ka mukenenya era nga abaana abo bonna ab'obuwala bwenjogera bayina akawuka aka mukenenya. Abaana 120 bakwatibwa abantu bebabeera nabo ewaka gwe boyinza okuyita ba guardians. Eyo point ekulabula buteesigisa mwana w'omuntu yenna ate nga abaana era 120 bagenda mu maaso okubanga barepingibwa bazadde baabwe bennyini okitegeera taatawe kamuzaala nga yamwekwatira. Banange ensi yo etabuse ate nga abaana 5 bano bagambibwa kuba nti munange bakwatibwa basomesa ku ssomero gye basomera naye nga poliisi ekugamba nti wadde omuwendo ogwo ogulaba nga guli waggulu nnyo bwe gutyo ogw'abaana bagenda mu maaso okubanga ate bakwatibwa waliwo bangi nnyo be bakwata naye ng'emisango ne ku poliisi tegyasobola kubanga gituukayo ku lw'ensonga emu oba endala ekitegeeza nti omusango guno ogw'okurepinga abaana mu Uganda guli waggulu nnyo ensonga y'okubanga ate munange abasajja bakwabasanya abaana ab'obuwala munange biri waggulu nnyo so nno tugende mu maaso okubanga twesabira bamaama ensonga muziwulidde naye nga ekyokola oluusi wabati waliwo oli nga ye ali ku kyeyongo omwana yamuleka waka be yamulekera tamanyi biki bigenda mu maaso wabula tulina kubanga ate tusaba busabi eyo nebadde alipoota ngera egenze maaso okubanga ate ekuweebwa director criminal investigation omukyala amanyiddwa nga Grace Akuro yagenze maaso okubanga ate agikusomera byebyo ebyagenda maaso okubanga ate bivaayo mu mwaka gwa 2020 ate okuddako okusaidi omukulu amanyiddwa nga Dr. Kiza Besigye olunaku olwaleero mazaalibwa ge era nga awezezza ejjobukulu 65 bangi bavuddeyo ku social media okugenda maaso okubanga ate munange bamwagaliza amazaalibwa amalungi era nga omwo mubadde n'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine yagenze mu maaso n'apositinga nga yeeyambisa ekifaananyi kino kyennyini okwagaliza omukulu y'amazaalibwa amalungi n'amutegeeza nti yes olunaku olwo lwennyini lwe baakuba ekifaananyi ekyo baaliwo bwa mukulu oyo nga ali ku house arrest naye Robert Kyagulanyi Ssentamu n'amukyalirako okitegeera bano bafaananya bingi bafaananya ebintu bingi n'amukyalirako ne banyumyamu ne banywamu kacaayi naye agamba nti ku lunaku olwo yamugamba ebintu bingi nnyo ebikwatagana n'ebyobufuzi ebyamuwa amaanyi okuba nga asobola okukera ku makya n'alwanirira eggwanga lye era ng'essaawa eno kyaliko era ng'agamba nti kyonna kyakola olunaku olwaleero inspiration yagijja ku mukulu amanyiddwa nga Dr. Kiza Besigye era bw'atyo n'ayongerako n'agamba nti ajja genda mu maaso okukola ekyo kyakola yayongera okuba nga oba oliawo naye abaako emigi gy'emito gy'asikiriza eginaalabira ku yobe ginatambulira mu bigere bye bw'atyo bwategeeza era bw'atyo n'amwagaliza amazaalibwa amalungi n'agenda mu maaso okumusabira nti awangaale alabe ku Uganda empya olw'ensonga nti obuwanguzi essaawa yonna bukola kye bujja. Tubadde tukyajaganya amazaalibwa ga dokitaali munange ate bo aba URA bwe batyo ne bagenda mu maaso okubanga bakawaŋŋamula jjukira bulungi nti bano bagenda mu maaso okubanga bakwata emotoka y'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine nga bagamba nti bagenda kugyekebejja nga bagamba nti balina okugyekebejja balabe yatuuka etya Uganda olw'ensonga nti eno si motoka ya bulijjo kakati tubadde tuli awo nga bagamba nti erina okubanga esasula emisolo egiwerako ddala miliyoni 337 n'ezigwamu awo entonotono nga banange omuntu nga yayagadde okulemesa ekintu kyo akola buli kimu naye Bobi Wine avuddeyo ku nsonga eno n'abeera nga agipostinga n'agamba nti ebikolwa byabwe bennyini bye bagenda mu maaso okubanga bakola bye bigenda okubanga ate byongera okubalabisa yes n'agamba nti mu kusookera ddala basooka ne bavaayo ku motoka eno actually motoka eno nga yakatuuka tebasooka kubanga banyega kintu kyonna kubanga emotoka teyali cleared mu mannya ga Bobi Wine era buli kimu kyagenda bulungi. Bobi Wine agamba nti URA yennyini yagenda maaso kubanga clearing emotoka eyo yasasula omusolo buli kimu ekyali kyetaagisa emotoka eyo yakikola kubanga yasookera wali ere ku Directorate of Interpol Kololo nebeera nga clearingibwa tebakomaawo ne bajongerayo wali ere ku Forensic Department police ey'enaggulu nayo ne babeera nga bagiclearinga
ne bagitwala mu URM ennyini ne bagikiriyalinga emmotoka eyo. Kakati agamba nti obuzibu bwe buva emmotoka eyo kubanga ekyusibwa amanya nga emaze okubanga eri cleared bulungi buli kimu n'ekyusibwa amanya neva mu manya ge yalimu nedda mu manya ge aga Bobi Wine awo nabe we yava n'agamba nti naye singa yasigala mu manya ge yalimu ng'eringa eyo omuntu wa bulijjo singa n'okubifaako tebabifaako naye olw'okuba nti batya kye bayita erinnya Bobi Wine bagenda maaso kubanga ate munange bawalampa emmotoka eyo era nga ne wenjogera bakyagiriko. Agamba nti basooka kwekwasa motoka mbu yahama abeera atya n'emmotoka eyahama ng'ate tebagikiriyalinga biki bagenda nga statements ze balina tezikwatagana nga tebikola ne basooka ekyo ne bakivaako. Tebakomawo ne bagamba nti abagikiriyalinga tubaagala bonna okuviira ddala mu URA ku poliisi buli yagikwatako yasayininga ku motoka eyo yakwatibwa era bw'atyo ne bamwongerayo mu mbuga z'amateeka nga bamusingisa emisango. Tebakomaawo ne bagamba nti emmotoka eno emisolo gye yasasula tegigijjaamu okusinziira ku mbeera gy'erimu mmotoka y'amaanyi ddala obwo busente yasasula buswazi bwe bati ate munnange ne babeera nga bajjongera era ng'olunaku olwaleero bagenze maaso kubanga bafulumya ekiwandiiko ekyo ekiraga nti alina okubanga asasula emiliyona 337. Kakati nno ye omukulu amanyiddwa nga Edmezaya avuddeyo bw'atyo n'ategeeza omukulu Bobi Wine nti tubuulire tutandika ddi okusonda ssente ezo ze batusabye tuzisonde tuzibawe era nga nze wano wenjogera nkuwako emitwalo 5 mu cash obeere ng'ate munange otandika ku nsonga eyo nakyo tukimale. Omukulu oyo mwennyini Edmezaya yagenze maaso kubanga ate akalakata omukulu amanyiddwa nga Katikkiro n'amutegeeza nti munange Katikkiro tosobola kulimba abantu n'olowooza nti gwe weka otegeera teri muntu mu nsi ayagala kukola ki kumufuula musiru bw'ati bwe yamutegeezezza era nga bino yagenze okubimugamba ng'asinziira kwa alipoota omukulu ono gye yavaayo n'abeera nga awa abantu ng'abategeeza nti omukulu amanyiddwa nga Oweekitiibwa Kabaka ekimuluma si kirala wabula alaje okuddako ku saidi y'omukulu amanyiddwa eyali ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda omukulu amanyiddwa nga Stanley Ntagali bw'atyo yavuddeyo olunaku olwaleero n'agenda maaso okubanga ate yeetondera ssaabalabirizi aliko essaawa eno amanyiddwa nga Dr. Stephen Kazimba Magulu bw'atyo n'amutegeeza nti bamusonyiwe ku lw'ekkanisa kubanga yagenda maaso okubanga ate munange atatanya ekitiibwa kya kkanisa yonna bw'atyo agenze maaso okubanga asaba ekisonyiwe ku lw'ebyo ebyagenda maaso okubanga abibaawo ffena betujjukira obulungi ebigambibwa okuba nti omukulu ono yagenda maaso okubanga akola obwenzi mu bufumbo bwe ate nga ne gwe yali ayenda naye yali mukyala mufumbo ekikolwa ekyali kigenda maaso okubanga ate kitabula ekkanisa ko wamu n'okubanga kitta ekitiibwa ky'ekkanisa. Okudda ku mukulu amanyiddwa nga Hilary Kiyaga gwe gomanyi nga Dr. Hildeman yes ono naye yavuddeyo n'abeera nga ayogera ku nsonga y'abantu okubanga bagamba nti baamugula buguzi oba baamusasula busasuzi okubanga atuula mu kifo ekyo kyalimu ekyokukiikirira ab'e Mawokota n'abategeeza nti nze teri yali anguze ku nsimbi wadde 10 wabula ate embeera eriwo eri nti abantu b'e Mawokota bagenda maaso okubanga bakyawa omukyalo ono Ameri yakyambadde oluvannyuma lw'okuba nti munnange yenyigira mutogikwatako n'abeera nga ate agiwagira ate ng'agamba nti naye mwennyini ye nga ye omusajja yawulira yali ayagala nnyo Ameria naye yagenda olaba nga Ameria ayiyeyo abantu be kwe kusalawo ye mwennyini ajje akole ki abeere nga yenyigawo ekintu kino kikwasaganye ate ko nayongerako n'agamba nti n'obumanyirivu bwe yajja ku mukulu amanyiddwa nga Bobi Wine kubanga yali mukwano gwe nnyo ng'atandise okubanga ali mu byabufuzi n'alaba nga naye mbutuufu ekintu kino akisobola bw'ati bwe yayingira naye nti teri muntu yakera ku makya n'abeera nga amugulirira ensimbi okubanga ate ayingira. So nno ng'atuwunzika amawulire gaffe n'omubaka omukyala owa Kasanda District amanyiddwa nga Kale Flavia yes olunaku olwaleero munange naye mazaalibwa ge anti mukyala wa People Power so nno tumwagalize amazaalibwa amalungi ate ng'abali mu mbeera etali nnungi twongera okuba nga tubateeka mu maaso ga Mukama Katonda oyo atakuumira mpeera n'atameggwa n'antalemwa agende mu maaso okubanga ate munange abawonya abajjanjaba mbadde Fifije nga bulijjo olunaku olwaleero ngenda kuba nga ate mbasiibulira wano yes atakuumira mpero yo abankumire mbagala nnyo mubeere bulungi mweraba.